Nzesi, kubanga chilibu echiti, abantu echisingo bata wanya Roki wachi nchogedi. Ebintu ebikulu ebyeggwanga tebabi wabudde. Te abalonzi abasinga tebabi wabudde. Tebabi tunulira. Because ebyo sibi ebizibu bya Uganda okufuna omubaka abazikire nnyo, omubaka akusondera ku mbaga yo, olikuwa samukazi wo, eriye ebizibu ebya national interest. Era bwe bituuka nga batandika tukubira amasimu ku radio. Munange Lubowa Kyemba, ene waffe enguudo zituli bubi. Ene eddwaliro lino. Naye kanso gye mwalonda. Ne meya wako akoze. Obane chiamani wako akoze. Obane chiamani 5. Bali batuddeko wansi. Ne bamanya nti twaga kuikola police bweti. Kubanga abatekesa mu nkola. Beba technical persons ejo chimani. Technical team. Bane abasigadde ba eyes on hands off. Ba meya bakolazi police na kwetegereza bikolebwa ba technical. Ekyo kyonyo ndo zakinyonyode. Ne ba chairman aba district. Ne yosanga baba tisegede. Baba tiko omugugu notya nokutya. So, kakati mwembera no muntu nga wachibogwe. Nga tasomola kuogera ku dwaliro lyamwe. Tasona kutula mu kanso. Nagamba nti waliwo ne kizibu ekyazze ku kyalo kyaffe. Nti amalwaliro ge tuyina tegali mu basawo. Tukoze tutia. Tukoze tutia. Amalwaliro ge tuyina temuli ddagala. Mugenda kaba nnyo. Ekiyala abakulembeze be mba mbalunda ku national level baina okutegeera abavubuka b'omulembe guno baagala ki. Omuntu gwe mwalonda ategeera omulembe gwammwe kye gwagala oba nedda kubanga guno omulembe gwatuuse gwa IT, omulembe gwatuuse gwa computer, omulembe gwatuuse gwa innovation buyiya, omulembe gwatuuse gwa kuba nti sente mu banka musobola okuzeewola ku interest rate ya wansi, omulembe gwatuuse kwe kulema nga omwana bw'aba agenze okusoma asofuna capital emuyamba okulaba nga bako kyatandika. Awatali echo mugenda panja ababaka bano nenga ababaka mubanja bachamu na byabufuzi mugenda kuwanagana bopaka oli kubanja muntu muchamu nti wasindika omuntu atali wa mulembe guno njekalo babulira mu abawuliriza abamute mwagala chiulya yenge mazima muja kulonde opposition mulonde movement na at the end of it all mulonda bantu bazisi mulonda bantu bakusasula mikolo ya mwe naye abantu b'ensonga abensa mulonda abantu boogera bogezi bigambo banyumira naye bwe kituuka mu bukozi si bakozi nenga mu bigambo okubyogera banyumira mukuba n'engalo okunyimbi omusajja wa opposition ayinza okwata omuzindaalo n'ayogera n'ogamba nti naye bwogera n'onoonyereza nti okay ono mukulembeze naye omukulu ogwe guli gutya ali mwensa ku ground akoze atya ayinza okwogera ebigambo n'oloza nti Museveni avaako ncha asobola okuyimirira naga matiba nangi wante tuina luzi era kuchalo che nateka unembera eyobu nkenke abantu wabaino abaku watiba kensongeyo okubanga wate gere nsonga eri kuchalo cha abantu nyizo kufuni buzo bubi wali wane chaja mbusoga mwina kulonda ba movement ibo ka okay very good mwina kulonda ba movement echiba chita kwe ya galiza na damu chibi ina buli chibina che ya galiza na abantu bemulonze basobola movement basobola okutusa eddoboozi lyammwe okulanga mufuna obuweereza wakati wano kyenjogerako kigambo kya buweereza fede tufaayo oba oli wa kibiinaki oba kibiinaki abantu buweereza bafunye service gye beetaaga oteeza ekigamba ebigambo byenjogera bya magezi nnyo naye ababuyabuya tebajja bitegeera era bajja kugenda eyo ku social media boogere ebigambo by'ekisiru lwansonga abamu kuffe tugenda okujja okwogera ku radio nga tuliko mwoyo mutukuvu nga tumaze okweteekateeka nze ngenda okujja wano nga maze okukola research nensaba Mukama Katonda nyambe message ye ngenda okuleeta etuuke mu bantu era bwe beetuuse nsaba Mukama nti abagifuna obubi baleme kuntuusaako bulabe kye nsaba Mukama abagifuna obulungi bafune ekyokuyiga kubanga nze banjogeddeko ebigambo oyo Lubowa ayogera lwakuba awagira Bobi Wine Lubowa ayogera lwakuba wa opposition. The issue is not awagira Bobi Wine oba wa opposition oba wa Museveni. The issue is obuweereza butuuka mu bantu mu muntu wa wansi owa bulijjo agenze mu ddwaliro afunye obujjanjabi bwe yeetaaga kaso matuvu
baamu kuti wa bilioni zili nya eza ino kuwebu abantu mchi mbusoga abako sibulutalu hey, bilioni bilioni za nya bilioni nya ndo uza zili yeah, mnya yes, yes. Kaso matovu wesegeda mkuhulida kakati mwengaba baka mbusoga echindu chino mchiriko nyo sente zile kubanga mulikasera ba minister ba jewan president ba jewan baino kuweleza list abala kwena abachi abachi kakati ona kugamba tisende za ino kuwa kuwebu abantu waluwe ya zitu wapaka bagamba chigambibu ambu kwata na mga mati ya bie ne chigambibu ambu sente zo ya fera afera neba neyambisa abantu abamu conspiracy kobani okujja ku government sente ezayino kuyamba abantu abako sebenso entalo mu busoga ani asigalanga bachabanja ani achi followinga chikomiewa so muve mukuba kubendu no kubenta matama mu abalonzi nze sibagala ko kalulu era ze siri jamwe basa bakalulu taimu yange beri betu se okusaba kalundija akade na Kyemba gamba chiri chimu chokka mulekerawo okulonda bakansala bachia main district ba MP ngate batunulira nsonga za mwe muve mu bintu era kuniona azenkanya anti wano waliwo mwe kuniona atugulira omwenge mwina kuwa wena gowa ne baje chiulira mwina kuwa muje chiulira wena gowa bwe mulonda bakulembeza ababi yembo na abona jemu kolachi akade katuwede kuhuli so, kuchinana mwenda kasiri senya na basa radio DS sit up